basa nafuna kanzu Jeff akuletedde kanzu eno gy'onooyambala bwemunaamutuuse ku lutumba obutukuvu kati omuteresa wagira oteresa kuwa ebyo ng'obimweteresa basa nga tewagimuwati ngoleke kati best man kamukiyonjo ojjemu enkoko esinga okulabika obulungi olwaleero ono Jeff bulijjo ayisa nkoko FC n'angamba I feel like chicken tonight tebagaba nkoko gye basibe magulu ogiyise mayiti sumulule naye ate manya gwagikutte terina pampa okolera ensobi ojja kulya mabbi ya Madagascar ku kanju efola ebimbuzi bwe tusange gwebo I feel like enkoikoi ati oli Uganda teri nkoikoi nkoko bas bajijja ekitalya ebadde kitalya nga bagisibidde waseggirinya nkale atakkiriza nenkwata enyini gyagikutendoza mumulaba kikutaga emyaka gyamaze nga nagikwata wangatye Boston n'okigulu lindako ogenda kwogera ku bigambo yakusula ebisuubizo okuyisa kasasiro omulimu gwokoze olaba okuuma ggwanga naye kyalitomu yandikulemya atya kyenvudde muleta enkoko eno era nga ndayira bw'oli kyalira mu Amerika bw'onookyalira mu Uganda enkoko ojja kulyanga nnamba naye nkusaba nziramu okukusaba Shalita tomulyangamu enkoko endala Jeff atandise n'okutiisatiisa kati kaakati mukoowo mu buwangwa bwaffe okakatwako ofuna enkoko emu enkoko ezisigadde kiri gy'oli okukola poultry farm n'ozirunda kiri gy'oli okugabira ku baganda bo bonna n'obaganda naye munyambingako nga tukuuma ekikumi kati ekisero kino kyonna abamu oli bayinza okulaba ng'okyetika bakuba ekifaananyi olagidde omulebeso kale Jeff tugenda wataata ate ettaka terina bana buzibu nnyo kati ogojja kuba abakigula alina bwagira naye tebanafuna buzibu kati omwana kwe kuleeta ekkanzu e ng'agitadde mu nsawe ng'asaba taata mu nsawe eno ekkanzu agiggyemu ekkanzu agyambale kati ebyapa byonna byalina abisse mu nsawe abireete tubimutereko tugenda kukola bwetu bino ebyokunsi byakunsi tugenda kujjamu ekkanzu tuteekemu Bible tugibawe musomenga verses naye nga si byapa olunye omuzadde awaddeyo omwana omuwala bwatateresa mulenzi byapa omulenzi era ajja tuterekera taata ekkanzu eyo tusaba ojambale omukwano abaana abasigadde obagabire byefu awangale Ssaabasajja awangale nnyo beene tuyiwewo engalo ez'amaanyi tweyanze nnyo tweyanzeege taata akkiriza omulenzi ono ate mune best man yabadde ambuuza ntiki buya anaaviiramu awo ng'abantu beekamooca tajja kuviiremu anti bwe basinganga okuyimba niyo wemagera asula magera ate bwe basiiba kamooca onoomukolako nja mutereeza nze yajja kukola bwezibu kyobumu